abasajja baze n'ebijambya n'ekine nnyondo mwegendereze. Namukadde bunkeddeko Godfrey ngo ng'onaasula wabweru osirwa kuba nti yazannyira mu myaka gye egy'ekivubuka mwe yalina okukolera, wabula nga bwe bagamba nti omwavu tasinga musango. Ono akukulumira omugagga Anatoli Kalangwa Joseph eyamenya amaka ge agasangibwa Mmengo kakeeka. Na nyumba yange na kuntu aloko ttaka lyange sikyalina bwensula nsula wano nga ebansanze ku street pezeze emyezi ebiri enkuba ntoba amaguru gagano bagasalako dda lwa ttaka ebyo byonna si burwadde siki mbadde nsaba nyambibwe abantu abasobola okunyamba nku. Agamba nti obulamu bwe bwonna bumaze Mmengo kakeeka, wabula tamanyiwa omugagga Anatoli Kalangwa gye yaggya ekyapa ky'ettaka okwali kutudde maka ge n'akikyusa n'akizza mu mannya ge. Nzire ku ttaka lyange, oba ono atulwanyisa aleete bwino naffe tugyeyo bwino. Saba pulezidenti kama wange muntunuulire nga bwenfaanana, njagala ofune abantu bajje batukeko wano awaka wange oba naawe otukeko wano nga bw'otuuka awalala. Ono kati asula wabweru w'ekikomera kya yunivasite eyamuteesa wanu Mmengo kakeeka era ng'enkuba emukubiraawo n'omusana ne gwokeraawo. Wakati munyeeke agamba nti ettaka lino lya nsikirano okuviira ddala ku jjajjaawe n'alikwasa kitaabwe nga naye kwakaddiyidde, kale ng'ayagala omugagga Anatoli aleete obukakafu jjajja ekyapa kino. Lwaki mbonaabona bwe nti ku ttaka erya taata wange kwe nkulidde kwe nazaalirwa twagala leeta obupakafu tweyagulira ettaka, agamba yaligula n'alikyusa n'okukyusa amanyi batugamba tusa. Anatoli Kalangwa Joseph abeera Alaajana nkumbi ku kyaki zooni ngendo okugira ngamba mbunga ne muwala bwaki akutambuza ekirobe kibi kitumukubidde amasino nga tubaluwa bajagala tuludde nga tukwagala jimpe nanga muddeyo omunadde nkya aki nga bonna nga bali ebeegize ne tugamba chairman nakube n'agamba kansooke ndabe naddawo nga naye n'agamba nti bannaye mbadde sinaba kumanya eviction agenda okuba kodi Kampala ng'agamba afe tulina kuemployinga muntu yenna naye tukyali tujja kuwa information kyekinaba kizze. Ettaka erikaanirwa liwezako hekiteeya emu n'ekitundu nga lisangibwa Mmengo kakeeka. Asinzidde ku nsonga ezo n'asabasaba Minisita Robina Nabbanja, Minisita w'ettaka Judith Nabakooba ne Dr. Sam Mayanja wamu n'omukulembeze eggwanga okumudduukirira. Godfrey n'omukyala n'abaana wabula bw'olaba bye beebaka otendereza Mukama nga bw'ali ow'ekisa kuba essaawa yonna asinga mmotoka eva ku luguudo bano obulamu tebabusigaza. Ne bankasuka wabweru bajja batuwa na court order batukasuka bukasusi wabweru ne bagamba mufulume ne muganze efulume ndaga wamunda bwenfaanana pati polisi ne batandika otukwata ne batukasuka wabweru kwaliko abamayinja basatu ne DPSOD Kampala zinabamu facings jula kubanze mbadde muliza force mbadde nkola abanabamu mbadde bajjanga ne tukona nabo bwenyine batukona olwedde ensonga zino obulola mu ofiisi ye mwensiri era badde azimanya abudde kikatubali tugendayo. Muzeeyi bunkeddeko ati bulidde nti azzaaweereza mu bitongole bya gavumenti eby'enjawulo omulina okujjanjabirako mu ddwaliro kwe ery'e Mulago wamu ne mu ofiisi y'omubaka wa pulezidenti e Lubaga ng'abaddeko ne mu jjezibizi erya reserve force. Muzeeyi bunkeddeko wamu ne muwala we Nasije Sylvia bagamba nti mu ofiisi ka pulezidenti e Lubaga tebafunyeyo okuyambibwa kwonna okuggyako Anderson Bulola okubaduulira obuduulize. Abasajja bakutte ab'ebijambiya abamayinja abaakinga bonna ye ku leero ku luno mwami Bulola yatugamba bugambi mwerwaneko sisobola kujja mwerwaneko. Tusaba pulezidenti abantu abo bateeka mu ofiisi abamu tebamanyi mirimu gyabwe tebalina kye bakola bali mu ofiisi nga bifaananyi ababaddewo ate b'okyusa be babadde batuyamba bakola emirimu bano tebasobola kukola mirimu gye nkyogera nga nina obukakafu gwabadde nkolera ku ofiisi awo ebyo byange. Kinajjukirwa gye buvuddeko mbaka pulezidenti e Lubaga Anderson Bulola yategeeza nga bw'atagenda kukkiriza muntu yenna kutaataaganya bantu ku ttaka lyabwe mu biseera bino eby'eggandaalo kuba ofiisi za gavumenti zonna zigenda kuba nzigale. Kye twagala okuzzaamu amaanyi abantu nti baleke okubeera eyo ne banyigirizibwa ab'amaanyi ne bafiira eyo mu kimugunyu nga tebasobola na kwekubira nduulu. Teryakkirizibwa ku dimolishinga oba okumenya ekizimbe naddala ebyo ebiriko enkaayana. Wakiyita situkanajja pulezidenti yabawa obuyinza kyobola nzigeyo nebwe njala twogera amazima yali badde ajja n'anfa mbadde musajja we mbadde nkolerawo nga nkyalina okugulu kumu
nesi yambidwa oba oba yechiche kya mulemesa okubanti atuyamba simanyi kubanga te beba president bechitondo cho na abatuza abalala bagambye nti abayita bagagga banje bababuzizzaako bwekyusizo kalenga tebamanyi wa kuddukira waliwo n'abalumiriza polisi yekyengera nga nayo bwerabikira ennyo mu mivuyo ejetaka mu kyengera town council akinti ennyumba wajimenya mpira wano budde bwekiro oyo bamukasuka ndaba oyo ekiro oyo muzeyi ngandaba nibasomba ebintu ngandaba eche twebuza amaje we gali kukuma abanyage ebintu byabantu oba we gali kutasa bantu ebibuzo biri che kibuzo echo kicyane myo okufuna ansa yacho kubanga buli wetu sanga omuntu wa wansi yatulugunyizibwa abantu abanyazi oba ababbe ebintu byabantu atebe bakumibwa polisi yekengera tenyambye buli wemfuno obutakanya ne bateekayo ne basiba ubado bandopa banuna muze bwengena ne reportinga walono musirikale ya ngamba ayitibwa bamuyita meja ku polisi yekengera na ngamba anti sijasobola kuyamba nibanjokera mu nyumba n'esiriko omubaka wa Lubaga South Mukasalozi asavumide ekikolwa ekyokumenya enju ya muzeibu nkeddeko era nategeeza nti polisi ya Old Kampala yenyigidde nnyo mu mivuyo ng'egyo RCC mu kubategeeza n'abagamba nti bo beerwaneko nga bo bakunga abantu naye nga itasobodde kukola ki kulinnya waneeno lwaki bibeeramu okukuta ab'emmundu babeera bangi polisi ya Old Kampala tubadde tusaba bwaba nga basobola okukyuza obukulembeze bwa security hierarchy au Old Kampala babere nga bakola kinga bakikola nsonga nti nfuna ripoti nyingi naye nga ez'obumenyi bw'amateeka nga zenyigibwamu polisi ya Old Kampala agambye nti wakugenda ku kitebe ky'abambega polisi ekibule alabe nga yamba abantu bano nga bakwata abantu abalina amasimu bw'oba ng'okola ekintu ekiri mu mateeka ky'oba ogaana abantu abakwata ky'oba ogobawo abakamera era lwaki n'emisere bisinga mujja na zipatro kiro abamaje bajja era nga ne bwe twogera kati mu kikomera ekyo mulimu abamaje abo abambadde ebibomboola emundu bakookinga mukola ki mu kutiisatiisa era ntegeezeddwa abantu bange nti bateekateeka okubayisaamu loole oba lukululana wano bave olwa nsonga nti oyo yababbyeko ettaka anoonya baguzi mu kyama yatera kole ki akibuukemu kinajjukirwa n'omukulembeze eggwanga zaakyogera lunye era ng'alagira ofiisi y'ebyettaka mu ggwanga obutakkiriza muntu yenna kumala gagoba musenze ku ttaka nga talina biwandiiko bituufu oba ebikakasiddwa era n'alagira nti wateekeddwa okubaawo entegeeregana wakati wa nnannyini ttaka n'ow'ekibanja Museveni aveeyo ayamba abantu aleme kudda mu State House kutuula kuwoza nti nasindika security tekyali security mu Uganda tetukyalina mirembe tetukyalina bwogerero tetulina gye tuddukira ebyokumenya enju ya muzeibu nkeddeko bijjidde mu kiseera nga ofiisi za gavumenti zonna nzigale mu kiseera kino nga baagenda mu Uganda olya nnaku nkulu.